Kubeebaza bwebaza ababaddewo mu buli mbeera, abasobodde okwerekereza ne musula mu mpewo eno, ababaddewo mu bulumi bw'abadde ayitamu, abamuyambye mu buli ngeri yonna, bannabyabufuzi ne ba artist mwenna. Twebaza abantu abamu, nja banokolayo mpolampola, naye nga munansonyiwa bijja kukoma. Omwami mwami Lule Pakalast, webale nnyo, tubeereddewo nnyo okuva lwowulidde nti Adam Mulwana agenze. Kojja wange Mr. Kisemakula, naawe webale nnyo. Keti Keti Keti, naawe sibo webale nnyo. Na buli atodde kyonna kyasobodde okubeera nga kigenda kuwerekerwa, kigenda kutuyamba kuwerekera muganda waffe. Abakoze ttiimu gye nkoze nayo, ffe tubaddewo nnyo ku Adamu. Weewaawo waliwo abatuwalampa nga tebamanyi kye tuyitamu. Nze Adamu namulaba gwe tonnamulaba, gweyagala omufuula mukwano gw'ennyo. Nze Adamu namulaba akyatimba bipande nga nange nkyasitula mizindaalo, ne tuyita mu kitooki, yanyambibwako anko wange Misa Kisebakula, ye n'ayita mutoka kwa balabala. So kati Adamu abadde muganda wange, yafuuka mukwano gwange. Ebibaddewo bibaddewo, sijja bigaana kubeerawo, naye nga Adamu abadde muganda wange, twafuuka baluganda. Nze abaana ba Adamu nga Kabakko bw'agambye, kati baana bange, tekyetaaga kuŋŋamba nti baweerere. Era mukyala waani, mukyala wa Adamu, omwana oyo, kubanga nze Adamu business partner wange, namuwanga sente n'agenda, nemugamba n'amagezi, nemugamba agenda okole kino. Era nga Adamu abadde mwesigwa, nga bukyakola sente ezo agugaba ag'amagoba agandeetera, nemusembeza, saamuvaako, saamwejjaako embeera y'obwavu, embeera ng'abayimbi bonna tebasobola kuyimirirawo naye mu kuyimba, ng'ayimbira oluyimba lwatoka kwa balabala, yaluleeta n'ajja n'aluyimbira ng'ewange, nesitya kkomera, nesitya bantu kunkyawa, kitegete. So kakati maama w'abaana, nze abaana bamulwana kati bange, ekifuddeyo kyonna baleeta kanjogereko ebyomunda. H&M restaurant yange ng'omuntu, naye okumanya Adamu wetwava mu music, oli yali mu sente, natuuka omuwamu shares, era abadde afuna, nina akantu kenamuwa kabadde ajjamu sente buli weekend. Kakati ajjanjaba mulwana ngaoyo oba omusangawa? Kitegedde, muleme okwogeranga bintu olwokuba olina omumwa omunene, kitegedde. Temutukyayisa bantu kuyamba bantu, temutukyayisa bantu. Mulwana muganda wange, sijja kwogera kusingako wano. Banange, bensobeza, benjogedde oli munsonyiwe, naye kali tekansonyiwa, nemwe munsonyiwe. Kantwala omukisa guno, sijja kugenda wala. Mulwana Allah amusaasire, amuwumuze mirembe. Amuteeko gya wange Misa Kisemakula, jangu ogeekirawo. Mukama mulungi kiseera kyonna. Saba ffenna tukubireko mulwana mu ngalo ez'amaanyi, yongera amaanyi n'akalulu kamukubireko. Ffe mu Bakristaayo tugamba nti alwanye ki? Alanye olutalo lwe mu nsi. Katonda bw'aba atutonda, buli muntu amuwa era amudizayiningira bwagenda okutambula, era mileage yo bweggwako toyongerako yadde ka point. Kyatulema bulimi kumanyiira. Kyova olaba omuntu bw'afa tuwanuuza, notandika okuwanuuza, ono yakoze bwati, ono yakoze bwati, ono akoze bwati, naye Katonda aba yadizayininga. Tibajja kukutema kiso okole ki, emmotoka ejja kukutomera okole ki. So tubeere bakkiriza, tumanye nti mileage yo weggwerako wewo. Era ensonga lwaki olaba omuntu bw'aba akyalinayo esowaani ye ey'emmere, basobola okugamba nti afudde, n'amala n'adda engulu ne baga mwana wattu naalidde ne kuki, kumba anoonya esowaani ye yeekola ki, era bw'agimala ng'akola ki. Emboozi gy'owulira nti kale bambi abaddewo ng'alya ne ku mmere nga tulowooza ateredde, kumbe yabadde akyabanjayo esowaani ye emu. So n'olwekyo nze nzikiriza nti buli muntu alina okuvaawo ate abalala bakole ki. Tuyinza n'okuba bwe tuli wano waliwo amalaalo wano we tuyimiridde, wayinza okuba wansi eri abafu. Era Katonda yali limbo, era Katonda bwatyo bwakola ki, bwabeera. Omwana mumanyi ng'omusajja omupambanyi, abadde muyiribi, ate bw'aluma nga tatta. Abadde omusajja omugumu nga bw'aluma takola ki. Mbadde simanyi nnyo byafaayo bya famire ye, naye bwe mbiwulidde nti taata yali mulwanyi ddala, mulwana omusaayi omulwanyi abadde nagwo. Era katumusabire gy'ali, ebigendererwa bye n'endowooza ye ne byabadde ayagala bibeere, oba oli awo bibeere, ali wumula mirembe. Ekirala njagala okwogerako ku nsonga eno. Ebiseera ebimu bwe tulinda bannaffe okufa, waliwo mbadde awo ne ŋŋamba singa kibadde kisoboka n'aligambye nti bwenfa tewabaawo kwogera, olw'ensonga nti oba olumu akazindaalo tukayisa bubi ne twerabira nti waliwo abali mu bulumi, ne twerabira nti waliwo abaana abafiiriddwa taata oba maama, ne twerabira nti waliwo taata afiiriddwa omwana, ne twerabira nti waliwo maama afiiriddwa omwana. Olumu ne tudda mu lwali olungi. Sometimes sigaana kwogera ku nsonga, yogera ensonga, naye packaging kikulu, kuba bagamba nti ensibambi edibya mutere. You can put your point, naye ng'olina engeri gy'okipackaginzeemu n'olekera omuntu respect ye. Netutavanga mwano nga twetyobodde, naye n'otyoboola netwetyoboola, n'okola oti ono n'agira ati. Kituyambe ne ku baana baffe abato. Naye abaana abato bwe banaatulaba nga bataata ne bamaama bwe babeera mu bantu beeriisa ebirina okuba eby'omunda ne babizza ku ngulu, generations eziddako tulowooza ki kye tuzimba? Mu nsonga eyo nsaba tuyise ng'abazadde, era tumanyi nti olumu bye tukola ne bye twogera bigenda ku kamera. Lumu omwana wo ajja kuba alina waali ayagala kwesimbawo kubeera president, baleete vidiyo taata awemula nga maama yeyambudde, bakakozese omwana oyo okulemesa, okumulemesa okutuuka ku kyakola ki. Tetubeera selfish, ebimu tubikkebikkeko, tuleme kuba selfish, abaana baffe basobole okusangawo. Oli agali nti ndi mwana wa Misa Kisemakula, bagambe ya buyitawo okusinga ndi mwana wa Misa Kisemakula. Totubulira, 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 temwali makulu. Omwana omukozesezza ki los. Kino kigende eri ffenna. Nze sirina bwe ŋŋa nti gundi oba gundi, kubanga nakigoberera luli mulumbe olwaliwo olwo, nange nali nfiiriddwa ebuwaate, saasobola kubeerawo wano olwa Baby Deo. Mukama amuwumuze mirembe. Nga buli akwata akazindaalo alinga eyanyiiga edda, alinga eyalinda nti tulinde omufu, tulinde omufu, buli kiseera tugaa tulinde omufu. Bampaana ajja tukola bubi obubi. Beegayiridde tubeere bantu bakulu, kubanga abantu bamanyi tuli bagezi. Naye kibi nnyo bwe tukuŋŋaana nga bannaffe bafudde ne tubanga abayisa ebivvulu. Waliwo ababa mu bulumi, abali mu bulumi nabo tubakole ki? Tubasaasire, tubafeeko. Banange, nze byebyo byange. Bwe tugala kwogera tujja kwogera nnyo, naye kankomaawo. Nsaba mukulu wange Keti, bagambye ogyeyogereko eri abantu. Isiru jangu nga bwojja. Nze mulwana yabeerako mu Eagles Production nga mutabani waffe. Era njagala okwebaza mutabani wange.